Bano bagamba nti abakulembeze mu kibuga kino banguwa okujja okukungaanya ensimbi mu basuubuzi n'abantu abalala bonna naye nga tebafaayo kuyonja kifo kino. Bano batutegeezezza nti baludde nga beekubira enduulu eri bekikwatako ku buzibu buno naye nga mpaawo kikoleddwa. Bagenda okusambusa ng'ebyayewunya balwawo okugijjawo, balwawo okubeera kati bwe bagenda nga bagitwala eri abantu bagulira eyo mu kkubo ne bagaana okujja okugikima n'okuba omulanga abantu ne bagaana okujja okugikima oluusi ng'ebeerawo. Obuyonjo tibirungi obunuuki niburuga aho bwenda kutushekyera oshanga obubi bwona nibushohorera omu nanka aheeru. Tibakufayo buri obutambura omu bantu tibakufayo kubuyonja munonga so twaba nitugyezaho ngu batwihireho sente batuyonzeze akatare kaitu kabe ak'omurembe. Abasuubuzi bagamba nti n'abaguzi mu kiseera kino beebalama akatale kano olw'obukyafu obususse. Bano bagamba nti kasasiro asusse obungi wano ate nga ne zikaabuyonjo zonna zajjula dda okwo kw'ossa n'emyala egikulukuta mu kifo kino nga girimu ne kazambi. Bunya nga bw'otuwulira lwakuba ssente bazibawa ne babeera nga bazikozesa ebintu ebitasaanidde okuba nga bikolebwa. Oli ajja n'apiikingako ssente eza toyireti kubanga okugenda mu basasula ssente naye okugidabiriza tebakozesa erimuloko ebeera nga ezijjawo ne babeera nga bagasuulawo obusuubuzi nga gasigala nga gawunya bulala. Owabaire ari engineer wa tawuni akapulaninga kuba akatare ako ahabw'okuba amaduuka ago gashemereire kuba gaine toyireti zaago. aheeru. Kwonka n'eky'okutangaaza kushanga omuntu naaruga omuri kaanyinaibiri naashuuma, mbwenu shi ku akukwata ekiirukano kubanza kwija kwirukanga kuruga kuriya omuri kaanyinaibiri kwija kutaaha omunda omu katare ngu naaza kweshemeza kyonka ngu n'ekiihano? Bagamba nti ebinyonyi bi kalooli nabyo bigufudde mugomyo okukyala ku midaala gyabwe kko n'okwonoonako nga bino byonna bigenda kubaviiramu endwadde. Teekateeka ngu abantu abarikubeera okwo oruguru boona tibakushuuma. Kugira eshaaha bahurira bakwatwa bashemereire kuba baine buckets bakira nk'akajura kaagwa ninga shi omumwazyo gwahika bashuka ahansi nikwo kishemereire kuba kiri ahabw'okuba wahika nk'aho omu maisho buri omu mwazyo nk'enjura yaagwa obunuuki bwonka nibuba buri obw'okukwita ekirikumanyisa ngu nibashuka kuruga ahaiguru bashuka ahansi reero ngu bitwarwa amaizi. Ggombolola y'e Kamukuzi y'etwala ekifo kino era ng'abakulembeze eno baludde nga basuubiza okukola akatale kano okusingira ddala emyala ng'egisinga gyakolebwa mu myaka gya kyenda nga na buli kati tebagyongerangako kintu kyonna.